kumbozi omukulu oyo gwe bayita Angel Sekandi. Angel Sekandi muwandiisi wa nnyimba za kadongo kamu n'okuyimba ayimbira ddala naye nga omukulu ono abula nnyo mu maaso g'abantu. Kati nno wiiki eyo Federation abadde bagulawo Federation sides eyo emukono nga bomanyi enteekateeka Federation ebiina ebyenjawulo babiteeramu akasente mu ssaako. Kati embeera eno yabadde sides emukono we basangidde omukulu Sekandi ono. Sekandi kwe kwogera nti tasiimiddwa era ennyimba nnyingi zataddemu kalaamu naye bambi omukulu ono tasiimiddwa. Kati abeebuuza nti Angel Sekandi yabulirawa kuba wowulira ennyimba ze nga zitambula oyinza ogamba omusajja mwali oba taliimu. Kati omukulu ono yatandise bw'ati nga abategeeza bamubuuza gy'ali ali wano. Sekandi omulamu asinga omukungu yebase ekkololo wali nze nnoonyezeka kati akabulire ku muntu omulamu okwegedde kifu kibuze kakati abannoonyamu eyo embeera batamanyi ensi bwe yadda. Ensi yadda ku mitimbagano bw'oba oyagala Sekandi ogenda ku mitimbagano ogujjofa Sekandi mbajjendi oba kitegeera. Ekirala namunsi ababeera mu kiswa gwe n'osanga enkuyege nga zisala batta mu nnimiro namunsi n'ekiswa abasigaddeyo. Sekandi byenkola ensi ebiwulire kati Sekandi ng'omuntu emmanga nze gw'otalaba nga tebyenkola ensi ebi oba kitegeera kyenyamba. Kati abeebuuza Angel Sekandi agamba kasita ennyimba muziwulira ku mitimbagano kitegeeza gy'ali. Angel Sekandi bamubuuza ye lwaki takwataganako n'abayimbi banne basse batabaddeko n'ebivvulu bakibijjigiri baani tebalabikako. Sekandi ye budde bonna n'aleeta ku kivvulu oba ulira bwagamba kibijjigiri mwami Sebatta basokuba music bamutambuzayo batyo ne Sekandi asokuba kenge jatambuza music mu ngeri yemu mayo kuyimba kuno kugazi ate buli muntu anabyabala nsokuba sijja kukola kivvulu leero nenga nenteekateeka yakyo mu maaso awo nga nkyasimba mirandira lwa nsonga tubadde n'obuzibu nti music wafuna wakadonkamu bambalanga anaweevu emuvuga kati olwaleero so kola ekivulu nga gwe Sekandi onookumaosimba emirandira nomani noddamu n'ojjukiza buta abantu mu mbeera gy'oba oyagala oleme kuyimbira butibe bukalu nange gye bujja nsobola okuba n'ekivulu mu maaso awo naye si keekadde kano. Kati ye mukulu oyo Angel Sekandi. Angel Sekandi wano watandikidde ku ky'okuwandiika ennyimba agamba nti mu kisawo ky'akadongo kamu abantu bangi nnyo abawandiikidde ennyimba naye tebamusiima bye bisinga okumuluma kwe kuvaayo n'ayogera wulira. Nkyawandiikira abantu naye ekyo nenge gye nkirabamu etya nti abantu asinga tebaagala kumanya nti wabuwandiikidde naye nange nesibanenya kubanga bw'abanga ne Katonda yatonda abantu omuntu afissa obudde n'avunnamira omutula naye nga n'omukka gwassa Katonda yagumuwa kati ekyo tekyankiisa nnyo mu birowoozo byange kuba kati nsooka nemanya nti nkuwandiikidde oluyimbye tosobodde kugamba nti omuntu n'omuntu kale funa gwokuba akamanyi Sekandi yampadde oluyimba tosobodde nakyatula kati lwaki mba ati nze nkakense ensiimi. Kati okiwulidde wano wajjidde n'agamba nti ku luyimba olwe mugamba olwa Paulo Kafeero Walumba Ezaaya agamba yaluwandiika bino nno mukazi we yabikakasizza ne Sekandi n'agamba ye tayagala kulemerako kakasa abantu ababimanyi babimanyi naye ekisinga okumuluma abantu tebamusiimye ennyimba zaawandiise. Kati atunnyonnyola omukyala agamba omukyala wa Angel Sekandi wulira omanyi ye muntu atayagala ntalo ye muntu gwokosa nekimuluma ne bw'olimala naye emyaka nga tumanyi nti wakosa Sekandi okujjako kyentera okulaba bw'abadde akuwa ekintu nga kya kilo 10 akendeeza n'atandika kuwa kota kilo. Bantu bangi tebaagala kwogera nti Sekandi yabawandiikira era mbiraba ku mikutu nga bamuvuluga aba yawandiikiranga Kafeero lwaki teyeewandiikira ate ng'ayimba kyemubuuziza nti lwaki tayimba. Alina ennyimba nnyingi ku mikutu genda ku YouTube olabe waakagwalina kubanga ne mukulabako mulimu be yawandiikiranga abatannafanga Kafeero naye tasobolaga nti omusajja gwe mukuba nange nze okuba wano nga mukyala gundi ye yampandiikiranga kubanga kyenjagala otegeeza ensi ng'ovudde ku Angel Sekandi okwewandiikiranga ye n'okuwandiikira Kafeero. Angel Sekandi ye yawandiikiranga emitwe gyonna egyakolanga kulabako kkiriza oba gaana era omukyala gwe bayita Ndagire Nabitaka Josephine
enso okumanya nti eriyo omukyala ayitibwa Ndagire Nabitaka Josephine omuyimbi bona bwongo bwa Sekandi enyimba zonna okujjako bano olimba Nabitaka olimba oluyinza obanga bazisiya luwandiika era ne mu nnyimba ezo mulimu olwawangula award manyiye muntu okiwulidde y'ensonga esinga okuba ate nga Angel Sekandi abantu tebamusiimye mukyala we agamba nti oluyimba Walumbe Zaaya Sekandi yaluwandiika ulira yaluwandiika atya naye n'ekintu kya Walumbe Zaaya akikoze bw'ati ndowooza yakoowa kuvuma kuba amaanyi gonna gaataddemu omuntu adda ku mikutu n'amuvuluga nga bw'alaba naye njakyogerako akatono Angel Sekandi yawandiika Walumbe Zaaya nga muvubuka oba mwana omuntu wavubukirawo wakyusiza eddoboozi nga muto n'awandiika oluyimba lwe bayita Walumbe Zaaya omugenzi John Mabirizi n'aluyimba teyalufulumya Principal Job Kafeero n'aluyimba n'alufulumya naye nga nnyiniro tebamugambye baabitwalawo bya kisaazi kati oluyimba olwo ne lutunda nnyo Angel Sekandi kyavaawa ayimba oluyimba ebigwo mu bayimbi n'ateekamu layini egamba nti yanzibako ekivulu jangu olabe abawuliriza ne bamutenda bwasuza omutwe naye ndowooza okudda mu bikamulonga temujja kuva muka yalowooza okola oba naye nti akoleyo Walumbe Zaaya paati tuba mutegere nti nga tekijja kukola ate Kafeero yali musajja mwetowaaze nnyo n'amwetondera era ne bakkaanya atandike ng'okumuwa ennyimba mu bulambalamba era ababimanyi babimanyi naye mulaba Bajjo bwe yakyogerako buli omu yavaayo n'avuma nga bw'alaba okiwulidde Angel Sekandi ebimu ku byobadde tomanyi kati mukyala wa Angel Sekandi agamba nti kadongo kamu okubanga nga bwali akadde kano bayinza okuwaliwo afandinga kadongo kamu agwe kubanga yasingamu message olaba nga ennyimba z'obuwemu akadde kano ze zisinga nze njagamba nti okuvunza kadongo kamu waliwo akifandinga emabega nga yayagala abantu balekere ofuna message kwegamba ensebe eraawo nga yabagwagwagwagwa oluyimba lumu naawemula mwezi gumu n'owulira nti avuga Range Rover asula muyenga naye ng'abantu abakoleredde ekisaawe kino baavu bazibwa ate obwavu butambula n'obuswavu era ndowooza nange bwondabye siweze mu maaso bwaye mukyala Sekandi yandibadde talabika bwati bayita obwavu balongo nani obwavu n'obuswavu balongo aya basi kati yo mukyalo oyo mukyala wa Angel Sekandi ku luyimba agamba si musanyufu abatamusiimye kuba awandiikidde ennyimba erinnya kino kisinga okuba ekizibu ennyo era gye tutambulira kyobola banyiigira nnyo abantu omuntu n'omusanga nga ne mu muluka omulamba bw'okoona ku linnya eti yalimanyi n'ojja ku stage n'agamba vaawo nze nti n'oba tuvunye Sekandi nze n'ovuma vumi muntu ng'ali ku stage nze nkyankalala kuba kibayita erinnya ne mu bamalaya eriyo ow'erinnya ne mu batemu eriyo ow'erinnya ne mu bakulembeze eriyo ow'erinnya naye omuntu olwa palamenti eyo giraba bonna bafuna omusala gwe gumu neera mulimu mubaka ow'erinnya avuga kati kibayita erinnya si kintu kyangu bwe mukuwa ebigambo byenzijja mu mutwe gwange n'embikuwa ogenda obiyimbe nosobola kugamba nti Sekandi yabimba oba ndyazaamaanyiza naye nze nganze ne kansoli nze nenkitegeera nti omuntu yalondebwa bwatyo nalasiima oba kitala kyeŋŋamba omuntu enkuba etonnya nalemu siima Katonda n'omusanga abejjagala nti kyonuka wanudde Angel Sekandi ate agamba buno kyamaanyi nnyo era nze nsanyukira nnyo omuntu asigala nsanyukira abantu babiri oyo ayagala kyenkola n'omuntu ampita nampita nankuba kananga Sekandi mukyoli jongeramu kano oyo mba mwagala nnyo wabula tesaaga nnyo omuntu amumanyirira mu bantu tukyawukanyiza bwina nga Sekandi omanyi nti nda ku kyoli kati zaako kino ABCD mba nkyagala nnyo naye aliwo omumanyira kinzijja kuwayo era sirina ssanyu na muntu amumanyirira nze kuba naye siri mumanyizi ye Angel Sekandi nga bategeeza nti oluyimba Walumbe Zaaya oluyimba olwa ddakiika 15 n'obugwamu temuli kigambo kyonna Kafeero kye yaddamu yayimba ekigambo ku kigambo nga tazzeemu kigambo na kimu era oluyimba olwo mu mwaka gwa 1994 wali mu Cairo Music Festival mwe yafunira award Golden Medal ne bamuyita Golden Boy of Africa okuva olwo kati Angel Sekandi yategeeza nti oluyimba yasooka odduwandiika Mabirizi n'alufuna Mabirizi teyalufulumya Kafeero n'alukola ki n'alufulumya naye nti byaggwa era baateeseganya ne biggwa ne babimanya ne bamaliriza byonna nga bwe byali ku mboozi ekyagera ddala bangi bawakanya bagamba Angel Sekandi olaba asobola okuwandiika Walumbe Zaaya lwaki ye ezize tezitumuka bwe zityo
tomanyi ayinza okuba nga Katonda yamuteekamu kya buwandiise naye nga n'ennyimba ze zitrendingira ddala oba olaba ku byonna ebitambula Angel Sekandi yeetaaga okusiimibwa okwenjawulo.